missing it. It's how you're missing it that is counting money. Yes, webare. Thank you, Jesus. Narimunaku. I was poor before. Yes, unanyamba. And Jesus helped me. And broke away the yoke of misery. Banobo nabe mudaba. All these ones you see here. Sitani yabateka kecho nemo kama agenda kubawo bugaga. The devil possessed them, but God is muri bagaga. You're rich. Insabira abantu. I pray for people. Nga gwe sadaka ya baganda bomuchika. When you are the sacrifice of the clan. Atenga gwe mugaga wechika. And when you are the blessed person of the clan. Kuteka kecho bone bone. They possess you with that to suffer. Obone bone. So you may suffer. Bulungi. And they live well. Nga bakuongerera mu mukisa gwa baganda bobona. They dedicated all the blessing of your siblings in you. And they dedicated you. Baza mukama kusumuru de. Because of God, the Lord has delivered you. Bagenda kwe kango. They will find you. Bagenda kwewonya. They will really be surprised. Bring them, people are going to be amazed. Abagagga be bawonga. Bring me the rich people who are dedicated. Rich people who are dedicated. Tebawonga yo muntu aliko kisirani. Tebakulimba. Era mu kikabuli gwona bagwe bawaayo. Nga zola ali awo tategerekeka. Oyo ye bilioni ya wekita. Naye Yesu akusumuludde. Jesus has delivered you. Oli mwana muwala naye gwakulembera n'abalenzi bonna. Omukisa gwe ssente guli ku bulamu obwo. Ne banyoka abalenzi gw'ogenda obasitula. Mukama akusumuludde. Akuwadde obulamu. Muzze okwebaza. Mufunye n'ebyemubadde temusuubira. Katonda muddeyo agenda obasanyusa. Mulinnya lya Yesu. In Jesus' name. Bible gamba weereza mukama. The Bible says whoever serves God. Katonda akola ki? Amusima. Katonda akola ki? Amusima. Amusima n'abantu ne bakola ki? Abantu bamwebaza. Abantu ne bajja okwebaza. People come to appreciate. Bonere ddala. He made whole. Nsikira bana linda ko mu dakika mpayo tano ngenda kubanga. Just give me 5 minutes I'll be done. Naye njagala kusoma.